so far updates eziva mu lutalo wakati wa Bobi Wine na Allien Skin. Allien Skin yakyali waggulu. Abawagizi ba Allien Skin bavuma. Kye bakola NUP. Bavuma principal. Bavuma abaana ba Allien Skin abafankoni forest. Kye bakola NUP. Olutalo bwe lutyo we lukyali. Nenga Allien Skin sofa aina wins 3. Aina abagoberezi bangi kuteketoko okwo. Era bo balirwedde musupportinga. Mbubako wa NUP. Nenga byebyo. Ketulabe engeri gye lunaakoma olutalo olwo naye nalubagamba dda. Nalabula NUP. Naye njigamba Allien Skin muyinza obutamusobola. Bulijjo NUP muvuma abantu. Bulijjo muweebuula abantu wano. Naye ku luno Allien Skin abafuukidde ekizibu. Bw'oba olwanagana n'omuntu ng'omuntu alina kapasito okuddiza ko abaana ba Allien Skin bavuma. NUP sinawe mbalaba kye bakola principal wabala bubi Bobi Wine. Ekizibu Bobi Wine omululu gwakusukka. Ababadde bavuma abantu wano. Abaana ne bavuma Katikkiro, ne bavuma Kabaka, ne bavuma abanaddiini nga tobagambako. Kakati abaana abasinga obungi abali ewa Allien Skin bali mu NUP. Nga mubalimba Uganda empya etaaliyo. Kakati obusungu bungi. Bagenda okulaba ababaka be NUP muyina amayumba bo tebayina. Bafuutu soja. Olutalo lwe NUP na Allien Skin lwabafuutu soja. Abali mu NUP ne batafuna bali disgruntled. Bobi Wine kino kikuyigirize bw'obanga ng'oli mukulembeze abantu ne bavuma abantu bakonde eminge. Kakati ku ssaawa ya leero bakwefuulidde Bobi Wine abaana bakuvuma. Nze naludde okulaba omuyimbi ayina amaanyi ku internet agavuma Bobi Wine bwe gatyo. Nze nasooka kuwagira principal nga ndowooza Allien Skin tasobola principal naye kyamazima ddala wano Allien Skin ayina abaana bavuma ate bakoowu. Bali abaana bakoowu. So Bobi Wine leero obunnanfuusi. Nze Bobi Wine we nategerera nti oyo kyezza. We wa meeting Umaru Kisekka. Awe nategerera nti principal okoze ensobi. Jukira Umaru Kisekka ye yatandika ebintu bino ng'avuma Allien. Umaru Kisekka ekyamuvumisa Allien nnugu. Omanyi asobola okuba mukwano gw'omuntu. Ne Allien Skin we yafuna erinnya ate teyakyuka. Kati bano ba Umaru Kisekka abalowooza nti Allien Skin ajja bbawa ku ssente. Baawulira bubi. Balowooza bamu owuninga. Allien alinga nze. Talagirwa, tabuulirirwa, tayagala kumanya. Nabagamba NUP Allien talina kyafiirwa. Mu lutalo luno principal yafiirwa. Kaa ku ssaawa y'olwaleero woba gwe Bobi Wine ng'olina omuyimbi asobola okukunga abantu bakuvume ng'abaana ba Allien Skin kye bakola. Otyamu kwana abayimbi abalala bagenda kulabira okwo. Olaba lutalo ekintu kye yabakoze okubayimbamu oluyimba. Leero David Lutalo yalina sympathy. Nenga Bobi Wine twabimugamba nti abaana bagenda kusuulira struggle yaliyo magere nga bimunyumira.
There is always time. Katonde yaleta Allien Skin yatuyamba. Allien Skin yakuba. Olaba NUP teina werabikira. Bannanga abaana ba Allien Skin mwetaaga ebirabo. NUP nga muvumye bantu. Nga teri ayina buvumu kubaddamu. Buli omu nga abaana ba NUP mbadde mwina ekintu ekyo blackmail. Kwa Allien Skin blackmail yagaana okukola. Lumbu ye yaleta ddabi propaganda. Allien Skin yalya simanya akolera government abantu babigaana. Allien Skin yazze tumulaba. Bulijja mukozesa blackmail naye ku luno bali abaana ba Allien bavuma. So principle oli mu kiseera kizibu. Situlwago yaggwa. Watulimba wano Bob Wine mbweriyo plan B tetugiraba. N'otulima ati Abamerika bagenda kujja bajjeko President 7 na guno gwaka Abamerika tetubalabanga. Principle abantu bakoye ebiwaani byo. Nje natunulidde lwaki Allien asobodde okuba NUP people tired. Abadego abatuuse ekiseera ne bakowa principle ebirimbo byo. Bwana watula President 7 tagenda kulayira. Kakati ate Bob Wine n'ozannya blackmail. Bwe bavuma bayimbi banno toyogera. Bamala kwata ku NUP n'ovaayo. Era bino byonna bye wali weekaza. Naye bane bantu bano. Nja kuvumira abantu bana bakubira masimu. Bob Wine byonna bye wali weekaza. Mbuwefudde mbwa ayagala ennyo Allien. Wali omaze otegeera nti section of NUP supporters baagala Allien Skin ng'omuntu. Kati Allien Skin bamuwalanire ki? Allien Skin semupi. Allien Skin teyabba kuzanguudo. Allien Skin si yabba ettaka. Kakati Bob Wine blackmail otajja kukola kwa Allien. Kwa Allien Skin is too good to be true. Is a virgin. Toina ky'omukubya. Bwogati Allien Skin yali akakola. NUP munu wenjaga. Principle tewali munu wanjaga. Kati ebyo nebya mmolo tebikola. Kwana mwaba NUP principle wamwe yali munu wanjaga. Nabagamba mwesonyiwa Allien. The downfall of NUP will be Allien Skin. Kasajja katono kanyomera mitala wa mugga. Abaganda babira badda. Omuntu gwogaya asobola okufuukira ekizibu. Ate era principle wakola ensobi ey'okubiri. Okwogera kwa Allien. Principle gwennyini wagamba nti ebitalina makulu tobiwa makulu. Kati Allien Skin wali oyogerako waki. Bw'amala okumwogerako muganda we yennyini Mickey Wine n'avaayo n'ayogera ku Allien. Kiba kitegeeza abali ku mutwe. Abali ku mutwe. You share the same space. Tyanga nnyo omuntu ku nsi kuno akufaanana. Ffenna tutya batufaanana. Olunaku we alivaayo omuna Uganda n'atandika okukola ebintu nga President 7 wabikola. Lwenaku President 7 lwali ku mufuga eggwanga lino. Ffe abaasoba psychology tukimanyi. Fear a person who resembles you. Oyo akugjawo. Ekitufuula ab'enjawulo buli omu kuba unique. Ne Allien Skin abafaanana ebintu bingi. Wageto nga mmwe. Temusobola kulimba. Mbu President 7 ye yamuweerera. Bulijja muvuma abantu. Waka Junior oyogera ki? Okwedde kusente za President na Allien naye akwedde kusente za government. Oyo toyi Allien tewali kimugenda mukubya. Teri blackmail ekola kwa Allien Skin. Tebabali ebinusu. Nze omanyi ndaba omuntu. Nze nasooka n'empala na Allien oyo. Nga ndaba tategeera.
nenna kizuula nze yali saamutegeera. Abantu abamu mulowooza abantu tebategeera naye mmwe abatategeera actually. You have refused to understand Allien. That's why you think he's mad. But you are the one who is mad. Waliwo kye bayita situations analysis. Otunulira omuntu n'omukolako survey. Allien Skin talina kyayagala kuba. Era yagamba nze n'ebye music nja kuwummula. Tolwanisanga muntu atalina kyayagala mu nsi. Ng'ebyetaago bye bitono. Oya omuntu ng'ebyetaago bye bitono. Kati onamuggyako ki? Waneni yupi mubadde muyina omukisa ati mbadde muvuma bannabyabufuzi. Baagala obufu bwabwe. Muvumya abasuubuzi ne batya okubaddamu kubanga batya bizinesi zaabwe. Kati Allien Skin business tijja ogenda osuula. Gyayina. So twati muli bafunda ba bwongo. Tolwanisanga omuntu atalina kyafiirwa. Tolwanisanga omuntu ng'ebyetaago bye mu nsi bitono. Abo babadde eddire Allien. Tomubuulira bya luzungu. Era Allien Skin tayagala bya luzungu. Ye tali intellectual. Ali mulabadaba style. Kalayi mwe buvubuka mu obweni yupi sibaawuma Lukiseka. Omuntu gwe mulwanisa temumumanyi. Inze nakyaza Allien Skin ku live yange ya TikTok. Ne mugamba Allien Skin lwaki toyagala champion good asome. Allien Skin yaŋŋamba. Muye Kampala parents. Amanyiko ka parent. Awe nakoma. Era siddanga mu kulwanisa Allien. Nategeera ono ali mu nsi ndala nange ndi mu ndala. Tuli mu nsi za njawulo. Eyo faako ni forest. Faako ni forest. Faako ni national party eri mu birala. Namwe mulaba birala. Mwe abasiru. Abavuma Allien Skin mwe basiru. Kwa ekintu kitono nnyo ekyabalema okutegeera. Nti Allien Skin ali mu birala. Omuntu nga talwanye kufuna linnya. Era ne bw'olitwala talwana. Waliwo wano mu Uganda ng'abantu tebalwanye kufuna amannya ge bayina. Kalali Gogati Jr. Njagala nkuggyeko erinnya ly'oyina ate nalwana okulifuna. Omuntu gw'osobola okutiisatiisa. Allien Skin takeerangako mbu ayagala kuba serebu. Omukisa gwamutomera. Kyobula amala googera. Era ne wabadde nga Allien Skin asawundinga nti ali arrogant. Abannayuganda basigadde bamwagala. Katalina kyagoba. Atuula wali n'ali enkwacyo ye obudde ne buziba. Kati oyo omulwanisa otya ng'otegeera. NUP mugyewo obusiru. Kati Allien Skin yafuga eggwanga. Mwagala kujjako Museveni. Kati Allien Skin ye President Museveni. Situlago yabakeeta. NUP temukyalina kiddako. Principal abeera magere mu bigere. Takyalina kyazza principal. Bobi Wine watulimba dda. Twakkiriza watusiba ekiwaani. Toyina kipya. Abavubuka bakooye. You are tired. This is a rebellion. Allien Skin is representing a rebellion in NUP. Abageto bennyini bagatukooye. Dagati rebellion yegenda na bivumo. Bobi Wine weetaaga okutereeza. Olunaku okwata ebyo birumbu yebitategeera. N'okwata abavuzi ba Uber simanya Wuma Lukiseka. Kati tunulira Wuma Lukiseka luyali. Oyayingizaani ekibiina. Okay, ng'olina ekibiina kyo kyagala bukulembeze. Oyinza leeta Wuma Lukiseka ng'omwogezi wo.
Wumalu Kiseka tasobola na kuandika na linnya lye mu Luzungu. Tasobola na kuambala suti ne munyumira. Ye musajja wattu ali ku kimu fa abavuzi ba Uber obwavu butuluma. Yagamba abantu bayingire Nuupu. Nuupu mwava ku byamagezi. Kati labalumbuye. Alinga enkwawa za Wisdom kaye. Look at Lumbuye. Zemabulira. Zenyabbi bagamba. Labalumbuye alinga enkwawa za kaye Wisdom. Nayo Subaru motoka mpya nnyo. Ena n'oyagala ogiteeke mu gundi. Netakola. Kati laba Lumbuye. Halinga enkwawa za kaye Wisdom. Mbube byagala obuyinza. Bob Wine lekera obunanfuusi. Segera principle. Ozomanyira abayimbi. Otuma abantu bavuma abayimbi Bob Wine gwe mwennyini. Naye kuluna Allien toyina gy'omutwala. Wakwata ebivubuka ebisirusiru ebiwemula abantu mu byagala nkyukakyuka. Teri nkyukakyuka eri mu kuwemula. Teri nkyukakyuka eri mu kuvoola. Teri nkyukakyuka Bob Wine ekuleetera bayimbi banno buli kiseera wano mwavuma Spice Diana ali abakoze eki. Kakazi katuka Spice Diana ne mukasaako embeera. Nenga actually Spice Diana ku kivulu kye Babi Kyagulanyi muka Bob Wine ye yaleeta ekimuli. Bob Wine tujeeko obunanfuusi. Allien Skin yali akoze eki. Ye yakubba akalulu ye yakabala. Allien Skin ye yakabala akalulu akawedde. Principle. Oli awozunga bweru. Fe tukoye ebintu bye byasitwago Bob Wine. Nze nakubuuka nti oli mufere. Bob Wine wano nakuwagira mu kalulu akawedde. Ne bankuba ne banzijamu amanyo. Ne Bob Wine nategere oli mufere. Kati yu Allien Skin akulemeredde. Wano watugamba toyina buzibu na Allien. Bob Wine ekyali kikutwala ewa Umaru Kiseka omuwene haga kyeki. You are hypocrite. Allien Skin tasindikangako muntu kukuvuma. Era Fankoni National Platform, Fankoni Forest. Allien Skin tagambangako muntu akuvume. Weba mubuuza ebibuuzo about Bob Wine abiddamu nga ye ndowooza ye. Naye principle olunaku lwe wawagwa Umaru Kiseka mu kifuba. Kajiko natabula omuvubuka oyo. Lwe lunaku ensi lwe yazuukuka. You cannot ride this world forever. Tosobola kulimba nsi lubeerera. N'abalimbi mu nsi yonna Chemical Ali. Omu ku ba propagandist yatuuka propaganda n'akoma NUP. Temusobola kutambuliza struggle ku blackmail. Buli avaayo balumba oyo yalidde oyo baamuguze oyo sibanya akolera Museveni sira abantu babikooye. Buli gwa mulaba ayambuka oyo mubi oyo state agent kama buzeeyo nga fala.
noputefuna sente mu iPod. Omwogezi wa NUP wayiswa mu ffumbiro yakkiriza bafuna billions mu iPod. Namwe tugambe mwalya. Bobo ine motoka itaita masasi ya jijjawa. Ne principal yalya. Mukose ku bwongo. Kitegeera tetuli bayungwe. Wana abaka ba NUP bali mu parliament. Leader of opposition yakumwa amajega president oyo mpuga. Ne motoka jatambulira mu ya government kuliko ne namba za government ne mpuga yalya. Bobo entojja tusiriwaza. Allien Skin chechitu kyo kyakulemeredde. Mutaddewo propaganda n'ekiganye. Era nze principal gwe Bobo Wine kankuwa amagezi. Ga kola live Bobo Wine. Osobola okukomya olutalo luno. Oli useless. Kati Bobo Wine ekikubya Allien Skin kuba abaganda bo kaliya z'abalema Mickey Wine ayimba biki. Wano muganda we yennyini yagende wa Pastor Bujingo. Tujjukira bulungi. Naye yali alidde. Bobo Wine wano muganda we yennyini ku luyimba ebyala ebitala bite ebikutte bite muganda we yagende wa Pastor Bujingo. Nga Pastor Bujingo awagira MK movement tugambe naye yali alidde. Mwe mutujjeeko obusiru fere tuli basiru. Allien Skin mumuwala na buwalanyi. Ngera bulijjo bwe mukola. Naye ku luno abantu principal kola live be man enough. Bobo Wine swallow your pride. You can stop this useless war. Oderi mu byobufuzi ebyakulemedda. Wano Bobo Wine watulimba musibaya Museveni sibaya President Museveni tagenda kulayira yalayira ngensi eraba. We are tired of your idiocy by the way. So nolwekyo mwesonyiwe Allien Skin. This country is big enough it can accommodate everybody. Omwana yejje yeka mu bwavu. Bino bikaye wisdom. Kati gwe kaye inzo vuma Allien gwe kaye. Osura musingo lumwe kazo. Allien omusinga kigwe wisdom kaye. Ate kaye kola. Aba bajjo boli mu bagagga. Bajjo yagagga waladda. Maki ndiye namuguza mu mazeewo. Nze mbadde mu meeting ezisoba musatu ez'abanene ne bajjo oyo. Bajja pa ku sente. Era mbandi ya ku weekend nga bajja akutte million 2 azimpadde. Kaye janzi teribuuka na nzige. Kaye simanyi wisdom kaye simanyi kikuwalanya Allien. Kati wadde agala avuga Allien kadde nga ggwe. Nakugamba wisdom tugende wa Allien Skin akuwe sente. Otandike bucha yembizi wagana. Golozo nazunga radio ku radio. Kaye bakusasula sente mmeka. Lwaki teweerumirirwa? Wisdom gwata ina mulimo. Emikwano gikwesambye. Kati sente ozijjawa. Kati singa bana abayaga bovuma kwa abada Allien nabo bayaga singa bagenda ne bocho omuzigo gwo kayo genda nze kaye gwa numamu abalala bonna tebannuma